Mr. President, oyina abantu bajja okuttisa naye nga be bajja okwetta. Eiza bajja kukubibwa puleesa, abalala bajja kwewa obutwa bw'emmese baffe, obulala bajja kweteekamu omuluguwa nga balaba tebakyasobola kikugwikiriza. Ngamba bano wammanga, kwe kuli mutabani wa jjajja ne jjajja waako n'omukozi waabwe Bebekuulu ne Kagege. Mr. Kagigi atuli yajja kufa mangu nga tategedde. Ayinza n'ofa ekikutuko nga tategedde. Kuba olaba ababoodabooda be bamuluma. Ababoodabooda abavuga bubi ppiki ne bakwasa jjamu mu kkubo be bamuluma. Naye nga oli mutuufu musajja atuwa okuluma. Oli mutuufu okuluma. Kyagulanya anyiiza. Ng'omusajja ova ewakaawo n'otambula n'ogenda gy'ogenda n'odda nga teri ategedde nti watambudde. Nekyagulanyi ne lwatayogedde era ensi yonna emanya nti yabaddeko wano. Oli mutuufu okunyiiga naye munnange saawa yonna ogenda kwewa obutwa bw'emmese. Ate bw'abitaano tebabuseera ojja kufa. Bebekuulu ne mutabani we ne mutabani wa jjajja b'olabaawo bayisa ebivvulu ne batambulira mu Kampala nga batadde emikono waggulu nga mitwe gibali waggulu bagenda bawuubira ku bantu. Naye nga teri muntu n'omu abalabawo. Ng'abantu bali bize bakola byabwe naye boogere boogezi nti Kyagulanyi ali wano. N'abadde mu nnimiro avaayo ajja alaba omwana tu.